Wiki wedde minisita omubeezi w'ebyobuvubi yabuulira abamawulire nga gavumenti bw'eyimiriza abavubi abakozesa ekitimba ekyakazibwako erya hurry up mu kuvuba mukene olw'okuba nti kikwatiramu ebyennyanja ebito ekiyinza okukendeeza omuwendo gw'ebyennyanja naddala empuuta. Calls and all these have been impounded. So we want to clear all those should be returned and then if silver fishers go back and fish. Embeera eno ereseewo okwemulugunya mu bavuba mukene abagamba nti obulamu bwolekedde okubakaluubirira. Kati ababaka bava mu bitundu ebivaamu abavubi bavuddeyo ne basaba minisita aleete ebiragiro ebirambulukufu obulungi nga birungamiziddwa etteeka Fisheries and Aquaculture Act erya 2023 okusinga okuvaayo n'ebiragiro ebikwata ku nsonga emu yokka mu byenvuba. Amateeka amakadde gagamba nti eryato liteeka kubeera lya fuuti 28. Bw'onsindika mu kyotakyota oba oluseno nja kuba neetaaga eryato erikka wansi wa fuuti 28. Abajaasi babadde balabibwa nnyo nga bamenya amaato ago era ne bagookya. Kati nga tolina kiwandiiko regulation eno, abantu abo ojja kuba obasindise okukola ate abajaasi be bagenda okubakwatira baasa amaato gaabwe. Ebyobulimi obulunzi n'obuvubi nga bali wamu ne European Union be baaleeta okugezesa n'enkola eno empya eyali yapa amaato agaali ng'awamu nga bagikoppa e Tanzania gye baagijja. Kakati olwaleero abantu bonna bamaze okugiyingira naye ate yagireeta ayisa buyisa biragiro birala nga tagasseeko okwetonda. Bano era boogedde ku nvuba ya mukene minisita gy'ayagala ekozesebwe mu kuvuba mukene gye bagamba nti yali ebaddewo wabula nga naye ekontana n'etteeka ly'obuvubi. Twagala okugamba minisita nti nga tukyusa abavubi okubaza mu nvuba ennungi eya kyotakyota tulina okutunuulira nnyo era minisita olina okuvaayo nnyo olambike bulungi ebintu ebigenda okukozesebwa mu nvuba eno okuli ne size y'amaato kuba amaato gugalina okubeera nga ganjawulo n'ebigenda okuba nga bikozesa. Kati baagala minisita yanguyirize okukola ebiragiro ebiriikiriza etteeka ly'obuvubi okusobola okulungamya enkola y'omulimu guno mu kiseera kino erabika nga etabudde abavubi naddala abamukene. Nga minisita atandika okuteeka regulations ye z'alina obaoliawo mu mutwe so nga regulations zirina okulambikibwa obulungi era ziteekebwa mu mateeka era zitebolingibwa ne mu paalamenti. Naye okuteekawo embeera egamba nti kakati mugenda mu kyotakyota nga tosoose kuteekawo regulations zino zetukkaanyizaako oba oleese emiroboli mu nvuba ate ewaniridde abantu abasinga obungi. Ekiragiro ky'okuyimiriza okukozesa ekitimba kya hurry up kyaddirira abavubi b'empuuta okwemulugunya ku muwendo gw'empuuta okugenda gukendeera nga kiva ku kitimba kino ekitataliza byennyanja bito. Jumakiriya, NTV Akawungeezi.